Kaakati vidiyo eno etiisa, ow'omutima omunafu giyiteko buyisi. Oyinza okuba oli mu nnyumba wekka togiraba, yitawo buyisi ono agiraba ng'abantu bazze nga we olinawo n'abalala. Kaakati wuliriza. Omwami ono abadde atambula eyo mu kibira ali bw'omu ali yekka. Mu kakubo mw'abadde ayitira asanzeemu omusambwa naye ng'omusambwa guno guli mu kifaananyi kya mwana. Okumanya omwami ono atya naye ng'ate erudda yeekaza, aggyeeyo essimu n'alyoka atunuza mu muzimu guno kkamera. Atunuzza mu musambwa guno kkamera n'agukwata nga gwa mwana naye gulabika tegubadde mukambwe nnyo kiri awo kubanga gwasa amaaso bwe gati amataala nga bw'olaba akatambi nange ne ntya. Kati mu butuufu nkubamu akafaananyi ne mba ng'abadde nze. Muganda wange nsobola okufuumuuka, nsobola okufuumuuka nga ne bwe liba ssasi terinkwata. Gwe omanyi kye kitegeeza okusanga omusambwa mu kibira eyo ng'oli wekka? Kati mumbuulire, oyo omwana bwe guba nga si musambwa aba akola ki mu kibira bw'omu yekka bw'atyo? Gwe emisambwa gyegiri mu byalo eyo, emisambwa gyegiri mu byalo. Eh, kyobola nze bwe ŋŋenda mu kyalo sitambula mbeeraka mbeera waka naye okuba kutambula kiro wano muge mulinako we mulaga sibeera nzekka mbeera mbeera n'abakuumi ate sisemba mabega sisemba mabega nze nkulembera. Eh, kasampulira ebisanja nga binyenya kikikya nze mba nasiikudde dda kuba nze mba mu maaso nze sibeera mabega nga ndi mu kyalo nze mayiko kuki ah, siina gasanga misambwa naye bano abavubuka b'omu byalo abamu balabye ebintu nze nkubulira bano abasajja ab'omu byalo balabye ebintu kati gwandaba wali olabye ku musambwa Naye nga nkimanyi wali owuliddeko nga muli eyo mu kyalo nga bakugamba nti ku luzzi kuno kuliko omusambwa era bw'ogenda ku luzzi ssaawa bwe ziti osobola okugusanga. Olumu ogusanga gutudde, olumu ogusanga guzannya. Kati obwana buno misambwa. Kasobola okuba nga kabadde awo bambi akasambwa akato nga kali mu kwekolera bintu byako. Ndowooza buno obusambwa obuto buba tebulina nnyo bulabe. Eeh, kuba kye mmanyi singa gubadde musambwa nga mukulu Singa ono gwamugobye emisinde singa alabika zembuyaga ezikunta. Kankutuuseeko akatambi k'omwami ono naye nkugambye katiisa. Katiisa. Eeh katiisa. Ow'omutima omunafu giyiteko vidiyo eno togamba mbu CEO ye yabireese. Ndeka ne weefukira oyinza n'okwenyaga. Vidiyo yiiyo gimpe ka like etambule tuwe ku buli muntu. Laba kamera ekutte, kankulage kamera ekutte, kankulage, kankulage. Olaba kye nabagamba, olaba emizimu, olaba, olaba omuzimu gw'akaana, ogulaba, ogulaba, ogulaba. Kamera ekutte, olaba, tolaba ng'akaana, olaba, olaba. Bannange, bannange. Bannange. Kaakati kambabuulire ekintu kimu. Abavubuka ababeera mu byalo naddala nga bakuliddeyo nnyo. Eno e Kampala kizibu nnyo okusanga emisambwasambwa mu gyegiri egyegiri naye jjukira nti Kampala bamutemyetemye kizibu nnyo okusanga ebibirabira mpozzi ng'ogenze eyo mu bagaggagagga ng'eyo naye ate kati eno e Kampala mu bibira by'e Kampala tosangayo misambwa aa osangayo batemu eno wabeerayo batemu ba buyondo ba majambiya babba bbooda kizibu nnyo okuba ng'otambula n'osanga omuzimu oba omusambwa eno e Kampala mu kibira. Ebibira by'eno e Kampala bibeeramu babbi, batemu, ba kifeesi, ayitawo gwe bakwata embadiya. Wabula mu kyalo gy'osisinkana emisambwa, gy'osisinkana abasezi. Eeh, eeh, mu kyalo misambwa na basezi by'osisinkana mu ki? Byosisinkana mu busikosiko mu bibira ng'eyo. Oba okitegeera ekintu ekyo? Kati ono oba ki ekyabadde kimuzunza, oba yabadde azunga alagawa? Omanyi abantu bereetera obuzibu, kambabuulire. Omuntu akeera ku makya ne yeetwalatwala eyo mu bibira ng'azungazunga ebyo ebitategeerekeka, ebintu byabwe ebyo ebyokwetambuzatambuza. Kati omusambwa ogugwako bwe gutyo ne gu kati simanyi oba omusambwa guno gwamulabye oba tegwamulabye, naye okusinziira ku kutya kwe yatidde omwami ono, kuteekwa okuba ng'omusambwa gwamulabye naye ne gutaagala kumugoba kuba talina kye yagukoze. Yagulabye n'adduka buddusi ng'atidde. Ndowooza singa aba gukanga na we gwandibadde gumugoba bugobi ne gumukola ekikyamu. Ne kati gino emisambwa egibeera mu fomati y'abantu kiba kitegeeza ki? Banange bayibe musoke mumbulire logic ali awo. Omusambwa gubeera gutya nga gulinga muntu yennyini? Omusambwa gufuuka gutya omuntu? Mu butuufu ekintu nyo sikitegeera bulungi. Eri abantu abagamba mbu nasanze omusambwa, omusambwa gubeera gutya nga gulinga omuntu? Lwaki tegujja ku nsi ne gutandika okutaayaaya ne gufuna ekifaananyi ky'omuntu kye gubeeramu ne gutandika okweyagalira ku nsi? Ne gugenda ne gunoonya emirimu ne gukola ne gukwana abakazi ne gweyagala. Lwaki gubeera eyo mu nsiko? Eh? Mu butuufu sikitegeera lwaki omusambwa gujjira mu fomati y'omuntu. Kisoboka kiti ekyo bannange? Mumbuulire, mumbuulire kisoboka kitya omusambwa ne gubeera mu fomati y'omuntu nga tegusobola kubeera mu bantu? Kubanga era ogisanga eyo mu nsiko, ogisanga eyo mu ku nzizi kiro, ku makya nnyo, budde nga buwungedde, gy'osanga eyo emisambwa. Naye kyeneebuuza lwaki gubeera mu fomati ya muntu? Singa gwali gusobola gwandibadde gujja ne gutubeeramu ne gwefuula gundi ne gujja ne gutubeeramu. Oba okitegeera kintu kino kikyannemye okutegeera oba gye gino emisambwa gye bakozesa okugenda okunoonya ssente, nga gugenda ne gwefuula omuntu ne guyingira edduuka oba bbanka ne gubba ssente ne guleetera nnannyini gwo. Gyegyo emisambwa. Naye owange emisambwa gitera obba mu fomati y'omuntu, kubanga ebyewuunyisa tebiggwa mu Uganda. Waliwo emisambwa gye batuma ne gigenda ne gikolera abantu ssente. Waliwo omuvubuka gwe mmanyi yali ayagala kufuna musambwa, ndowooza eno story nja kugibawa. Yali ayagala bugagga n'agenda ne bamuwa omusambwa, naye ng'omusambwa mukazi ng'alina kwegattanga nagwo. Kati ekituufu ki nti omusambwa gusobola okukola ki? Gusobola okufuuka omuntu, sijja kuwakana. Naye logic ali awo ye ambuza abuliza ddala, naye ng'ate ki kituufu. Kakati mmwe abantu ab'omu kyalo abatambula ekiro, sijja bagamba nti mwegendeze kubanga mwabimanyiira. Abaana basanzesanze ebintu, abaana basanze emisambwa, batuuka ekiseera nga bagimanyiira nga balina kugidduka buddusi oba nga bayita we giri naye nga beebalamawo mu ngeri emu oba ki, mu ngeri emu oba endala. Oba okitegeera ekintu ekyo? So byebyo ebiri ku side eyo. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, kansubire nti vidiyo ntogirabye wekka, tegenda kukukanga mu nnyumba ojja kusulamu. Ogiza olaba vidiyo eno ng'ogenda sula mu nnyumba wekka, n'olyoka olaba omusambwa mu nzikiza ng'oggyeeko ettaala ate n'onnenya. Naye nga mbaagala nnyo, Omukama Katonda abankuumire, abankolera obulungi obutagambika. Mubeere bulungi, mweraba. Peace and love.